buterefu omulabe wafa tulaba omulungi ku Glossy TV kwebaza okubanga otugoberera buli kyetuba tutaddeyo n'obanga olaba video zaffe. Natera nja kusaba omulungi atugoberera nyongera okujjukiza nti teweerabira ku subscribinga, ku likinga, atera n'okola ki n'okusharinga. Natera olunaku olwaleero ffe ng'aba Glossy TV tukuleetedde ekivvulu kya mwana mulenzi Misa Kisemakula, era nga wenjogerera kati kamera zaffe za Glossy TV zaatuuse dda wano ku Serena. Era nga olunaku olwaleero tulina ekivvulu kya mwana mulenzi Misa Kisemakula Misa at 46. So embeera nga bw'ogiraba bweto bw'eri, ffe twasalawo kubanga tukutuusaako embeera nga bw'eri ku Freedom City. So kino ky'olaba, enteekateeka ezisemba ziri mu kubanga zikenda mu maaso. Awoolengera obutebe obwa yellow ne green ye VIP ya abanene obaye wali tables zaffe abaka center akasinga kawo we bagenda okubanga bakola ki nga batula. So ngezaako kubanga nkulaga bweto stage yaffe bwefaanana, we waawo nti banateekako mataala naye nga sofa stage ya Misa Kisemakula wagenda okubanga aperformingira bweto bwefaanana, era nga abakyagenda maaso okuba nti basettinga ebintu ebirala. So ffe ng'aba Glossy TV jjukira tweyama okubanga tukutuusaako enteekateeka zonna nga bwe ziri. Gwe ky'olina okukola subscribinga, olikinga, ate era osharinge. N'ekirala nyongera okujjukiza nti nyiga ka notification bell ako, buli w'onyiga ka notification bell ako video zaffe empya zituba tuwaniseeyo obosobola okubanga okola ki ng'oziraba. Ffe aba Glossy TV tweyama okubanga tukutuusaako embeera. So right now ekyo kye kiri ku Serena abagenda okubeera ekivvulu kya mwana mulenzi Misa Kisemakula. Natera Misa ono awerekeddwako abayimbi bangi abagenda okubanga bayimba olunaku olwaleero. Natera omukulu ono agenda kubanga ayimba live nga bw'olaba wali wammanga, olaba nti abadongo bali kubanga basettinga ebyuma byabwe okulaba nti bakola sound check esemberayo ddala. So embeera bweto sofa bweri, era nga olwaleero tuyingira emitwalo 10 mitwala 2 millions 2. So eze sente ze tugenda okubanga tuyingirira mwabagenda okubanga mujja wano ku Serena. Natera nyongero bajukiza nti bambi mujja tugezeeko okubanga tuwagira omuyimbi w'eggwanga Misa Kisemakula. Natera ekivvulu kye kibeere kusobola okubanga kigenda mu maaso. So embeera bweto sofa bweri, gwe ky'olina okukola ffe ojja kuba ogoberera enteekateeka zonna ffe ng'aba Glossy TV tugenda kuba tuzikutuusa. Gwe subscribing, onyige ka notification bell ako, buli video gy'ojja okubanga olaba ejja kuba eva wano ku Serena wetuli essaawa zino. So embeera sofa bweto bweri, era nga bwe nakugambye nti awerekeddwako abayimbi bangi ddala omuli bandi yennyini gye yavaamu gyeyite da New Eagles Production oba da New Eagles Band, nabo bagenda kubanga bayimba. Natera essaawa zino ze nkulagira COVID eno, abayimbi ab'enjawulo bali mu kifo kino okuba nti bagezaako okulaba nti enteekateeka ziggwa bulungi. Nalabyeko omukyala Rebecca Jingo Misa Ki yennyini waali mu kifo wano ali mu kugezaako okulaba nti enteekateeka zonna zitambula bulungi asobole okubanga ajja ku stage nga buli kimu bambi kirikiriya. So embeera bweto bweri, sofa abantu tebanayingira, sofa abantu tebanayingira. Ojja kulaba obutebe nga bukalu ogambe nti ate kiki ekigenda mu maaso, omusajja ayimbidde butebe bukalu? Aa, nkuwa updates ku mbeera eri ku Serena essaawa zino nga ekivvulu tekinnaba kubanga kitandika. So abantu b'olaba munda muno olaba ba butebe, ba byuma, banamawulire be ssaawa zino be bali munda muno, era nga abantu abagenda okubanga bajja mu kifo kino ogamba nti banyumirwa tebanaba kubanga batandika okuyingira. So embeera bweto bweri, tuli wano ku Serena giyite Victoria Hall. So gwe wenna ojja kubanga osambyasambyako osobole okubanga ojja olunaku olwaleero osobole okubanga owagira mwana mulenzi Misa Kisemakula. Ekivvulu kye nkutegeezezza nti kya leero, ffe enteekateeka zonna tugenda kuba tukola ki tuzikutuusaako. Gwe ky'olina okukola subscribinga, olikinge, atera osharinge. Tujja kubanga
tunyumirwa embera sofa bwecho bweri era gwe wenna osobola okutegeeza munno nomugati munnange nonya kaba Grosh TV kivulu oba ebivulu bya febe nabye tubatukize baba basobola okubanga babitutuusaako feba Grosh TV tweyama okubanga enteekateeka oba ebivulu byabayimbibo oba amawulire gonna agafa mu entertainment tusobola okubanga tukola ki tugakutuusaako gwe subscribing ne ka notification bell ako oja kubanga osobola okubanga olaba video zaffe gwe tugoberere tojja kwejjusa embera sofa bweri munda muno embera bwetyo bweri embera bwetyo bweri baganda bange abatugoberera wano ku Grosh TV embera bwetyo bweri tugae mosdachika ezitaliza wana tujja kuba tukendako mu sound check esembera yo ddala tugeze ebyuma byaffe bino embera bwetyo bweri embera bwetyo bweri tewebuuza nti ateki ekigenda maaso omusajja tafunye bantu nkulaga ekiri ku Serena essaawa zino embera bwetyo bweri sofa amatala gaffe gaago bali mu kubanga bagateekako tusobola okubanga tulaba gatuwa kifaananyi ki stage ya fensubira mugiraba stage mugiraba bwenyirira lighting mugiraba screens wetugenda okubanga tulabira omuyimbi waffe mugiraba fetwasazeewo tubenga tukutuusaako amawulire gonna mukiraba ekigenda maaso tuli mu kubanga tusetinga amatala gaffe gasobola okubanga gagendako tulabe ki ekibulayo kyekiganye so sofa fe tuli mu kutuusaako embeera eri ku Serena essaawa zino nyongera okujjukiza nti bambi ekivulu tekinatandika tolaba butebe bukalu noga nti omusajja abadde atya nkulaga just updates nimugezaako kulaga embeera eri ku Serena essaawa zino yeyo gyolaba bwekityo bwekiri embeera sofa bwetyo bweri era nga nengera abadongo bagenda kubanga bakola sound check ngawo balaba beteekateeka okulaba nti batestinga ebyuma bino okulaba nti buli kimu kiri kiriya embeera bwetyo bweri embeera bwetyo bweri subira ebifo mubiraba enteekateeka ziri mu kugenda mu maaso enteekateeka zigenda mu maaso nga bw'oziraba sofa tewali kyamaanyi nnyo kiriwo era nga omukulu eyakuttemu mu stage y'omukulu Fenoni yakuttemu ku ky'okutegeka stage yo ya mwana mulenzi Misa Kisemakula Fenoni yakirimu sofa olengera waggulu eyo ne waggulu eyo waliyo ebifo nayo waba watuulayo abantu embeera bwetyo bweri baganda bange embeera bwetyo bweri yakusaba muganda wange subscribing o likinga atera o sharing osobola n'okuteekawo ka comment wansaawo ne tubanga tukwasaganya ekintu kino mpola mpola embeera bwetyo bweri embeera so byonna gwe birindirire bulindirizi ku Grosh TV ojja kubanga obifuna
kasate wera bila kunyiga ka notification bell ako buli video ya fimpia yetunaba tuteekayo oja kubanga osobola okubanga okiraba mbeera bwetyo bweri fe nsuubira mugiraba amatala gago bagataddeko lighting yaffe bwetyo bwegenda okubanga efaanana lighting yaffe bwetyo bwegenda okubanga efaanana natera tuli mu kumaliriza okubanga tutegeka munda wano kyekiriwo essaawa zino embeera bwetyo bweri.